munovaka bugende erigwe omukuru eyantu mwogeno kuba ichuri ya masasi sevo kuise mirundi meka njagara senteza. I need my money. Or else I'm gonna unmask myself so that people can identify me and you see what's next. Njagara sente zange tukotuko sanga muri bari azamanya. Nitugende tukore ibikore byo kuyiwo musayi. Maziwe. Katona nyigrafi abasi simwe mu mututuma ni muda biteyo ya mukurinda. Kakati tsebo njagara sente zange. Aisa kwa nkwezi. Nkusanzo uli kumirimu okula biche vyo. Editing. Chino chwa isa editing. Editing. Vadesi bujom pulira babi ogira. Mtekela. Ogambo uto weshtiwa. Jende mugamba mtia. Mweva lekola. Tuli wano. Tubadao. Nitulaba video. Omukuru ayamba deche kundi yebisa amasu. Agamba yata jaja ichuli na ya Abanja. Ka video nkalabye. Na yenga abantu bakozese bulungi emitimbagano gino. Emitimbagano jajja naye bali misusinga. Gwe noya samirira noveri noyambala agantuntu. Nojja notandika okuzanyira ku feeling z'abantu n'emitima gy'abantu. Ogamba nze yatta jajja ichuli njagala sente zange. Gwolowooza taata wa ichuli wa kalaba akantu akawulira atya. Mukozesa emitimbagano kuzanyazanya zo TikTok bazireeta abantu nga ffe bagezi kufunirako business na kusomesa ggwanga. Kati gwe mazima ddala osomesa ki? Era poliisi naye etudde. Era kye mbadde ngendo okubuuza Isaac One Case poliisi kigireka wa? Kozi omuntu wakozesa TikTok. Right now bafende bakwata abantu mbu bebasuubiriza. Kati omwana abayo ya Avudeyo. Kyokka ka TikTok eyina kye tuyita IP address. Gyekyeyo. Nti wenteeka ya ka video. Omuntu asobola omanyi kye tuyita link. Nti sobola okutegeera ne ngamba linki yeno linki evuddewa evudde ku mukutu gwange naye poliisi ogenda gisanga nga nsirifu eri awo mbu ekyakola kunoonyereza mukwate embwa eyo eyo embwa bagikwate bagitwale mu komere etubuulire ate oyinza n'okwesanga nga byayogera na bituufu tali mufujjo gwomanyi ekyo ekintu kye kitegeeza. Gwe mazo sobola okuvaayo n'ogamba nze yatta gundi. Lwaki mba nkukola ekintu ekyo? Ani kakati abantu abamu bawuuza likes byozi biki? Munnange waliwo ekintu ky'oteetekako. Kuba ekintu ekyo kiri sensitive. Kiri sensitive ate kiri si kye kintu eky'okukwata light. Kozi omanyi repercussion ez'okutta omuntu. Okutta omuntu sebebeera life imprisonment. Basobola n'okutwala ku de singa akalabba kakyaliwo singa oyo omuntu wote omuntu singa akalabba. Kati omanyi kye kitegeeza nga ekintu kya kutwala bulamu bwo n'oyogera ebintu. One case buno si bunafu bwa poliisi. Kuba kati bawulira akaganga wali ne badduka misi. Era bunafu nnyo nze nakugamba. Poliisi kye kitongole ekinoonyereza nga tekimanyi kye kinoonyereza. Ki ky'otegeeza? Nti poliisi esobola okuveeyo n'etandika okunoonyereza nga nayo temanyi ky'enoonyerezaako nga ewulidde bwa information. Mpulidde kamenya. Ewulidde kamenya nayo n'eva eri. Nayo n'owuuno emufune. Naye wuuyo emulabako. Tegenda namwogera nako. Lwaki? Because abapoliisi be bakugamba nti tetugendera ku gundi ku mikutu. We don't get information through Facebook. Mbu bazifuna in intelligence. Kati intelligence yawa gy'ofuna. Nga togoberedde bintu ng'ebyo. Because social media is the way to go this day. Right now. Naye gw'ogamba mbu togigoberera. Naye omwana wuuyo embwa ezze kugambye ezze yatta jajja ichuli temwansasula sente zange namulimusirisa. Ate ogenda kwesanga wekiba kituufu ate n'eyo embwa bagenda gitabusi. Sikulimba. Because gwe osobola okukkiriza bakwogere nti twatagundi ne bakwogera. N'ogamba wuno atampa sente n'okikkiriza ne kigenda bwe kityo. Kuba kati ekintu kino okiraba poliisi ffe abali mikwano gye ichuli. Kozi ichuli yali musajja we. Okitegeera. Taata we
n'abantu abalala abalala n'abantu beyamba nabe spice dana nga agenda ayamba abantu bana wadogo sa wazine kintu kiri so crucial and is a two way thing titia ekisokera dalo mwana oyo wabali police we you know kutemingira social media yeteke ko gundi kwa to mwana oyo ebalagete ku social media to maraga genda gala sana na bigambo we biva bitu eretu guli yanye ya muwase so baba deba na onyerezera nga bagenda kwata temudamu kwata mukwato oyo yeyogere kati bado we bakwata babate babate ono yeyogere da te baba ta 10 atabero ngamba babate kozi chemanyi police inabi yakwata babate uno muntu woku kwata bamuje wakati anti kati awo wetu tegerera anti police either ikola intelligence oba ikola kunonyereza manje byanja uru kubakati nenso abantu manje baba kute mu songezo ngabe ngateba ina misango ndabo na wanagirinya odogora baona genya to mulaba abera mukodi bulika sera sabane chai bako oyo waliwo juzi banabe bakwata ku Felix baba ta waliwo be bakwata ne bagamba abo teba ina misango bedireyo bubaka kibo wa police police eyongere mu kunonyereza kwayo kwa kibogwe kwa kibogwe ate ebere ne byume bibili up to date nti police kamera za fezi no boba zikozesa kulaba bubenje na kulaba ani akubye bitano na kulaba ani agendo kwekalakasa zikuza misango era we balabanga waliwa yekalakasa kamera muteke ko kamera n'olumu zibera teziri ko kirana narabe bafurumiza bilioni obaza abadde meka uza kamera naye atezire za asoka ezimu mu kifo kyo ku nonya balabe ngeri je bakwata mu obumenyi bwa mateka bagula kamera bagula bitala buli ku round about kujute byafika era kira bikabye byafika abantu bamanyike bakola naye mujuza agatala buli wamu uliwogenda ovugako second billing osanga bita atete bita atete bita olumu obisanga byonna byonna bifudde ekyeno tekikola nge motoka ziri awo so oyo omwana polisi yandi mutadde ko nnyo bamunoonye bamukwata babulire yani yamuwaseta ate kuluno bandi yandiyogeredde na mukamera si eyo kunoonyerereza eyo mukomera ani kati aboogerera mukamera nayo batukola bubitwala bono gwe bayokya paasi anti kati oyo kati waliwo olabira ddala nga sitole za kufumba kati bwe buzibu bwa polisi nti Fredi enanga kasita akwata mu musango ne bani nti ne bajja ne bakugamba nti musango n'olabamu waliwo fesi z'olaba noga enanga simanyi kulaije waliwo fesi z'olaba n'ogamba guno kanguve kino kye yakoze abasinga bayinza okugamba diversion nimbo oba bamulise gira agira newe ba diversion waliwo ebintu bye tutasagira muwe ba diversion ebintu ebiri sensitive bakanyigire mukomera tutegere nti diversion yake eri mukomera cause newe ba diversion lwacho oyogera ku kuform sajje yakafa tucha ine ebiwundo bya ichuli gwe obadde chali wa ichuli ichuli yali chali wa ngeza nagamba abantu nti ichuli ye yasoko kumpa ko ti Ee wachingambe echo sente nyenye mitwaro jali ameka jali asatu neka tsawa wena wawo ogenda de bakwa sente bagameta no kujiku wa kizibu nina gwemba dena yawa na ngambe bakwa mobile money tujja teka mobile money na yeto laba ataba mu abamba ino muze wala bamuita Sandra Ria ono ali kugondi ku NBS anika ono akola kwa nikati ba yatuwe mitwala asatu yeyo tipu jena soko funa konga ya sente nyenye so oyo muvubuka bande mukute bamukwate bakasibe ate batuyiteko naffe tukalabeko tumwerolereko bandi mutadde na kusita sukweya netujja netumulabako wekiba kitu one case sibula abantu bange abanda babanyumirwe nnyo tujanga kuleetako wano bagambe nti nze mbeera we era gwo utaleeta abantu gwe girango omukona kwa manyo obwokunsanga tubiyisenga mukega tuyanza nnyo wekitiibwa kale mukwana wa maka